mabatatu mukwano gwange muli wano munja. How are you doing? I'm okay, how are you? Ono gaya abadde ayogera gwe gwali mukwogerera munno owo mumanyi nnyo ne onja samira ne mwabyo omaze okutawaza olyoka onja samira tomanyira goya samira nyo mbolobida yadi nnyo omumanyi nnyo agambe mumanyi nnyo kyoka omanyi dusha okunsingo yaa kunsingo wali yakosa bombo kladi ya samira muli ali ebimwamwa mwa oli malaya wetunda kabalagala wetunda oli malaya How are you, baby? I'm fair, how are you? Nze bana ekambabulire dushi ne bwalitta muntu nze temunja samira nze ndi fani wa dushi omwana oyo mwagala no it is okay someone to come out nayogera kyayogeddeko okitegeera naye someone avuddeeri tamanyi live gye yatandikira you don't know the story ovuddeeri oli mukwogera ku dushi